amanya gange bampita Exbalin. Ndi muyimbi olunaku lwejjo Chicken yankubidde kusaawa nga 4 nakumakya nagamba liina mpita kikufamu jukira naye nako oluyimba lwandi munene Shatta naluteekamu amaloboozi ga AI Shatta yataddewo amaloboozi ga AI neutambula ku TikTok nawo ne balufuna kazi nadde manyi wampita adaga watu kwa remix or something like that because mu comment section bafane bujjo bansa remix na mukisaguze nekubira aluvini producer yalukola nemtane Shatta eyaluteka mu AI munga tugenda yo twatuseeyo twasanze wabalenzi ne batugoba ngali entaliyo tugenda nekubira Chicken nakubira ali nali namunga koma kusanga 10 netukomawo kusanga 10 zenyini awali watu wakatukana mpita n'engendayo waggulu yadde ne basajja be nambuza oliweka ne muganda naze ne producer ne Shatta nagamba ekaga mubayite n'abatumya nabo nabatumiza nagamba Wayeri Music weyina goyina so oyimba nganze sirise ndyawo zisinga ne Wayeri Music wa DJ mwadde wa DJ we nanga katugina kutuyimbira mbo abadde n'emizizo nenga mifo njoto gyogera nasuka nyimba buyimbi okumuma n'enyimba nga wenziddamu olwanfa bulungi n'olwani munene nga wenziddamu naga ekimala kati ne batandika okuyimba ebyabwe naye twali twakatuuka batuggyeko amasimu gaffe n'atusaba n'esente zonna zetwawadde nazaali ne vidiyo kwenzire kozi twadde ku live otwatusine bateekako live n'atuggyako amasimu n'atusaba sente n'addemu n'omutwe nemuwako omutwe nangamba onzoleya njagala sente zonna zolina mu nsawo n'esatu zadde nazo nezimuwa nensiga nga sirinaawo ku live natandika okugamba abantu agenda tusiika alage abantu nti simanya kufa ngwe togendayo n'ovaayo otyo kati kozi batubuulinze paka ku ssaawa nga emu nga tebannatukuba abatubuulinga bubuulinzi okusanga emu naga abalenzi batwala eri mu kasenge mu ssaawa yakutusiika atwala eri mu kasenge oyo omusajja nga atuuse oyo Nobert ali enaabuza Nobert simanya oyo Nobert Events ali enaabuza Nobert Events ano tubasiiko batwasomye Nobert agamba mulina obbasiika simanya ne radio Kamili yamusiikanga mulina obbasiika abayimbi babaweeba tubabasiika okuba abaakabi natutwala eyo n'agamba abalenzi bamugende mu basiika waliwo omulenzi Scorpion simanya Magumba abalenzi badde bani nga badde nga abalenzi 20 sibamanyi manya naye nakuteko Scorpion ne Magumba kozi wedda bayite nnyo Scorpion nampita nga bali eri mu kasono nanga akuwe sente nemunga sente zonna nzwadde kibanja bweni nanga agenda nadde nga nansika esaati nankuwano wano wewati ekikonde nga kyamayi nadde nga nenyola bwe ne batandika okunkuwa ebikonde ebyokumukumwe nga tebagala nkabe tagala nkwate naye omu nankwate n'omulala nankwate bayoka bamputula ebikonde nga tokwatayo naye ali nyabadde agembu tebatuusaako tebatwetako kati mbu tebagala bujulizi tebalikode nga tebatwetako kati nga bakuba muno mu joozi ne muno wano wewate kati nga bajje no bakuba mpi nasuka nankubanga eddakiika 5 ku 6 non stop zinga mpunzi zine bandekeza nanga toyina sente namanga sokubeeka ne babateerako ne batandika okunkuba eno mu lubuto nga akuba nanga nte simu mwabajiina oyo gayi okuba Scorpion n'agenda n'asaba liina simu kozali ne yadde n'amasimu gafe nenkuba nagwe nakubidde nga tayina nanga otudingisa nasuka ne bankuba aweza amangu ne banyongera nembaga nedda sibadingisa nga ate oyogera ozaawa nezamu nenkubira omulala wami nanyamba n'ateekako kati yabateddeko ne banvaako ne bayita Shatta nanga gwe Shatta jangu wano boy tebakoze Shatta nambuzo oyina mnaga asiina boy ne bamukuba Shatta n'agwa ku ttaka boy n'azirika naga wano kaonde bazirikira boy ne bamukuba nga azirise nga baniga basameno mu lubuto iriya abakuba eno ku mutwe nga bangi nga bamusuta boy nga ndi wani nga ntidde nga sina kyenyinza kwogeramu nkaba bukaaye kati ali enagamba bakuwa ekibooko 2
ali nagamba bakube ekiboko simanyi buli muntu tukube ekiboko bbiri bwe bande bangi basokedde ku shata ne bamugyamu entale ne bokisa ne bamenya ekiggwe omanyi entebe buno obuntu obeera mu ntebe ne bakamenya ne bakagabana bakagabana bwe ne bamukuba nga bano bakuba kiboko bano bakuba emigere ngeno bakuba ebikondo naze nga bwe batuukirako nze nga nakufa twaliwo manija akuba mu ntaani wamuta manija nsi kyalikobaye oba manija Ricky boy ne Prophet manija Ricky yatutaasiza boy koze yeshataata agenda kufa manija Ricky nagambulekiralo nagamujja natwale wali enskin nagamba mbwe ekibakubiza ekisooka munkola ntya oluyimba nente oluyimba ye nga tannata nenyimba ebigambo byebiyandiyimbye mu kaseera ye kaatayagala nagamba mbu ekirala mbu tukola tutya ennyimba ze mu AI ekirala kyadde mbu tumuzoleya walayi twadde eswamu tetwamuzoleza ye nga wagamba tetwamuzoleza kati ne batutuuzaawo katuzadde ziwasaawa 6 aliyemu nagamba mumanyi mbeera ntya nga nina enviiri mwasajjamu nga temulina nviiri manya mbeera ntya nga sirina nviiri mwasajjamu nga mulina enviiri bwe naatumye mashini zino buno obusheeva mumanyi nagamba kati mugenda zeesala nedda nze nsaleka nviiri zange zisobola natutwala eri mukasemu nampa mashini natwala eri mukasenge nampa mashini nsaleko shata nze nengana boy salako nviiri simanyi namanya boy nebasuka ne bankubawo nemoya munsonyi simanyi oyo magumba yena asala nembaga neshata nawe musale nagamba shata nebagamba shata naye musale shata naye nagamba shata nagamba nti nange sisobola musala kashana yamukuba ekikono kyavano shata ina asitama wansi ng'akaaba kati neng'amagumba kiri oke gwe nsala lwedde nga tuli mu teritole zaabwe nga tetulina kyakukolawo gali nansala bwirawo zizima enviiri nazisala nazimpa naye agenda nazo mukati naffe omuntu gwakubidde essimu nakusindikira sente yakusindikidde sente mmeka okutaasa emitwalo 7 ne bakakkana babadde baagala byakulya mubagala nkoola saabagamba gayagambye mwali munywedde mudde kukola nedda kati omugenda gigula mugirye oyo eyeni kati abalenzi be badde bankuba obadde sesimu nkube waliwo omulenzi yagambye ndina essimu 2 emu ya kampuni emu yange zona iphone nagamba oyo oba otana iphone nga tulina iphone kasi zino muli azireka naziryako essimu yana nga tekamu password enganawe bwe nadde nga nabwe nebaku ekikumi kyamu mutyamu password bwe namutadde mu password nagamba saaliwo omulenzi bamwita abani gaza nzinadde essimu manyi nagamba eri enene iyo kati eno yange kozi zona iphone nasonyiwa kati essimu wazimulekedde wazikomyewo nazo kati twali tufuluma nensaba alieni namugamba muganda wange nsaba otusonyi otuweyo omulenzi omwatuwerekere kozi wadde bavuka bangi nga nze ndishuwa bagenda kudawo batukube batwala essimu zaffe ate nakubidde muganda wange namwita seasons nagamba eshata amusindika emessage webamaze otusaako enviiri nga tutudde awo kati shata ye ne bamuwa essimu abeeko basindikira bamuwa sente zenkola mufeje tugenda okulya ngaali eni wagamba munabo kati ye shata kyeyakoze nasindikira seasons muganda wange namugamba gye nemotoka namuteerako live location seasons najja nabeera kumpi juke yewawaliyo akabira kati otwe tufuluma nenegayira alina nga tuweyo abalenzi babiri batuwerekereko abalenzi balime tukyambula nagamba anatuwa boda nga mugende noyo wa boda
twaboda n'alemera twali tujja ng'alinga ajja n'addayo katwali tufuma ate balowooza tugenda eri ku kkubo ne batulinda bwe ne tutambula mukaddeko wala ne tutuuka ku mmotoka twe twakalinya bwe ekigurupu ne kijja nga kingi ne kituuka ku mmotoka ekyatuyeme nga tutuuse emmotoka n'atandika oggikuba agakonda emmotoka nga tuli mulanyi nga Seasons Boy simbula naye kyatayo ng'awunze nga takyategeera musajja watu ng'awooza kimu bwebagulire Seasons Boy baatukwerateeka mu twamu ne tusimba ne tukkirira ne tumalayo ne tugenda wakati alienaga awo bwe twali tukyaliyo nga tetunnagenda alien yatugambye nti omunaagenda mu mawulire tubakubye bubi nnyo nekulu tujja bakuba ate tubatte busi wejjusa oluyimba olwo okuteekamu AI oluyimba okusooka nze nali ndowooza kozi nali faani waalien nga ndowooza nkikola nga omanya faani nga ndowooza bwemubamu eddoboozi lya alien kijja kunvimbisaamu naye sikikola mu bubi era sijja kwejjusa oluyimba lwange lwali lumalawo nga terulimu AI ne just nali nkikola kozi nali nange ntusa mulango wange alien yaveeyo mukomera kozi yali nga njagala kulaga buwagizi bwange boy nega yalaga tagala abawagizi tagala muntu ina mwefaananyiza ye kale mu bintu byadde ng'ayogera ng'agalaga abeereye toopwe kozi namugeza boy ne music ngenda muvaamu nanga muvaamu lwaki toganza agenda okujja music nze toopu nze kibaana simanyi yeye byonna kitagambwako Shatta ensonga zino kuliko okuttibwa badde bakusse bye batugambye naawe enviri baziggyeko baziggyeko zonna fena batuggyeko enviri okugjako ye producer Alvin ye bamuwadde favor yezire tebamukuteko yadde mukuba naye nze bampisiza bulungi sajja bankubye ebikonde sajja bankuba kibooko empi ow'empi akuba owakibooko akuba ow'ebikonde akuba kikyemuzaako kuba kyabakubiza mukimanyi luyimba luteekamu AI eddoboozi ne lifaanana nerya alizaako ndongo yali kuzikiza era bagirinde twagenzeeyo ku poliisi actually twagenzeeyo ekiro ekyo ku poliisi y'ekibuye naye ne batugamba files gundi ziweddewo zino ze bakolerako statement ziweddewo tugende tugule twagenze ku dduuka nga bagadde olwedde obudde bwabadde leeti nga saa 6 we twabiridde ku fangoni obudde buli leeti tulene poliisi najje tugamba tugende makindye netugamba kisobola kuddayo makindye kubanga ababayaaye batulinze era balina otuddamu netugamba katumaleyo waka olwedde nze nabadde sewulira bulungi tusooke mu ddwaliro then wetuva mu ddwaliro enkya bukedde bulungi tugende ku poliisi waliwo poliisi gye mwagenzeeko tulina poliisi najye twagenzeeko natugamba because tugenda ku poliisi ngenda 2 ezerugala 2 then eyekale ne bonna batuga tugende emakini ne bwere tusobola kudda makini aye nyatugembwana tusobola lwana nabo kumanyi yagala Alvin mbwe tagenda mukwambu yagala mukolere hiti yagala Alvin gwenyera onkolera oluyimba tubasigenda kukubako yaddeya Alvin omusajja wanakuyita okumukolera oluyimba onakkiriza okusinziira bye yakoze baganda bo sisobola okukkiriza lwa nsonga already yatusuubiza nti oluddayo baba banatulaba wonna we baddiramu tulabirako bajja tukuba tutabusi so nze siswa wano wendi ntya n'okulinnya obulinyi mu makindi just yonna makindi ewamu kuba mujjuddemu basajja be bawagizire so sisuubira nti nsobola okuddayo oluyimba ogenda ludiritingayo ogenda lulekayo oluyimba sigenda ludiritinga ogenda lulekayo era ngenda kukola n'oluyimba olulala ngenda kukola ne music omulala nze ni muyimbi siri kazanyiikirizi siri ki ngenda kukola music wange omulala sigenda kuzikiza